وبعد متندا مجفوغا الله سبحانه وتعالى ككسا تياسينزي واه مغتوفو مبلو بيوننا تمسابا سوكسا سا يبينغاني من المكوشتي ونبوة في محمد صلى الله عليه وسلم نبا الصحابة بي نابو بنا أبناغو بيدا وبرونغا مبويبيو بيسومي سا اكتوسو نكو يتلسين كانوا مرزوا في الله سبحانه وتعالى كوتي رومو يغاني جمو كوبيلا نغتي الله سبحانه وتعالى كوبانغو كتي الله سبحانه وتعالى هي وصية الله للأولين والآخرين شي شرامو الله سبحانه وتعالى شي يلامي لابات سوكاو نفا بلوو يغامب ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم توالا جرا أباباوي ويكتابو أباديو أربيبليرو أموي وإياكم نموي نتبالاملا أن اتقوا الله وكبيرا نمتيا الله سبحانه وتعالى وإن تكفروا ومنابلا نموكنزا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا ألا ببيه نبيلي مقولو نبيلي موسي إلى الله سبحانه وتعالى نابا غي مقاقا يكا وانا مدرا أتين دي زبوا تولي بامكسا الله سبحانه وتعالى وكتو السينكانيا مجتون رشنو إشيري مكونو nga tuzze okwejjukanya nammwe mpozi bayitawo batya kyetume okutuusa n'okwejjukanya nammwe obubaka bwa Allah tabaraka wa taala bwe yatuma eri abatonde bye yatonda n'abateeka ku nsi kuno nga nabo bwe b'okubeera nti وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون الله يغامب ساتو ندابانتو نماجيني وكوجاكي نسونغيمو كونسينزا الى الله سبحانه وتعالى واتلاغيرو كوبيرا nga tumusinza owekitiibwa الله جل وعلا ناغانا okubeera nti bwe tumutegeera nti ayina okusinzibwa ate tuyina yebirala bitusinza إلي الله سبحانه وتعالى يغانتي ولقد بعثنا في كل أمة رسولا بلمني متوجهت تمامو مبكا أن يعبدوا الله على قلابا أنتو بس نزي الله يكا واجتنبوا الطاغوت بيوالي يبي سنزي ويبي للا يبي تالي الله فمنهم من هدى الله مبوم لمو الله بيالونغا ميانغا يبي تالي لا يبي مسنزي يكا ومنهم من حقت عليه الضلاله مبومري مو باكا كاتيبواكو اوكوبيرانغا بابولا اوكوبيران تتكونغاني ملكونغانا غا باكسوما ديني مونسيمو نوماتولي نمشتونو ماتولي سيفت سينغا مامباجيز واينزو كوبا وابات سينغو كتجيرا ايفينتو ايفينسي نيفينكوميرو الله ناتا بيباوا قال لو يا غامبا يا علامونا ظاهرا من الحياه الدنيا ايفينسي بابيتجيرا برونج ebyokuzaali sababitegeera ebyokuvuga boda boda zigula mmeka kuteme nyama kusala nviiri babitegeera wahum anil akhirati hum ghafilun naye ate ebikwatagana enkomero bangi tebabimanyi tebabifaako tebabiwabudde nolwekyo okuba nti Allah subhanahu wataala akutadde mubantu abakungana nga mukungana kwejjukanya ddiini ye kyebalize nga Allahu subhanahu wa ta'ala era oveewo ng'oganyiddwa mu nkungana nga zino wonna we zibeera si kirungi kuva mu lukungana nga luno ate n'ogenda mu kkubo ne gw'ogenze naye ng'ogenda omuwa kutubba endala zinategedde era ebyo byadde agenda okwogerako tewabadde kirala si washiriki oyo shiriki tamuva ku mumwa era nja kumwogera nebwo n'ogikuba kutubba oba togikuba eye shiriki nja kumwoge newe muntu avanga wano ebyo byala by'okusomesa kati
Bia bikusomesa bagwako oli yayogedde sudira ati kati naye bira byazemu tebaina kirala tebali yona tewasomesa nika tebasomesa kwekula kulanye gwotu bulire kyo kusomesa nachi tebogeda kubirala ni balabe ekyo buli kaseera baddingana ekyo baddingana ekyo olwokubanga ekyo kyekiriko okuwona kw'abantu kyekiriko n'okuzikirira kw'abantu kyekiriko okulangirira mu lubu lw'abalangira abasiraamu n'okusigala mu lubu lw'abakopi abakaafu enjawulo eriwo bw'obeera nga osiraamu se n'otereza tawhid oba oyingidde mu lulyo olulangira lw'abasiraamu nga Sheikh Nasir bwe yagambye bw'obeera tosiraamu se oba osigadde mu lulyo olw'abakopi abagenda okuyingira omuliro n'olwekyo weebaza Allah tabaraka wataala okuteeka mu bantu abasiraamu lwaki Allah subhanahu wataala yatuma ababaka abantu okusinza ebitali Allah babijjawa era byatandika ddi abantu batandika ddi okusinza lubaale emmandwa okumala abalongo ye lwaki kale emmandwa weeziri ne lubaale oba mwe mubivumirira lwaki weebiri ya abaffe bajajjaffe abaafa basamira bomulowooza tebaali basiraamu mulowooza tebaali basiraamu ya abaffe omuntu bw'asaala ng'alina ebyobuwangwa bigaana swalaze kutuuka hijja yeegaana kutuuka kati ebigambo ebyo abantu babyeyogezayogeza nnyo naabo basseeka mubalabiraawo ku mizindaalo nakubituuti naye budde ewaabwe nabo balina ebyabwe obeerayo ani atalina kikamu ava omulala ayinza okubuuza naye mwana wange walabye ki walabye ki eno ensinga eyina ebyayo naye ngaebyaddala naawe bwomuza abbali n'omubuuza naye taata gwe walabye ki talina kyeyali alabye tayina kyeyali alabye kutiisatiisa butiisa tinsi emukubye n'emukoza naggwamu n'ayenjebuka paka lwatuusaawo atambulira ku muggo bwomubuuza ebyaddala tayina kyeyali alabye wadde neki jasi kutiisatiisa walabye ekyo naye tayina kyeyali alabye tayina jasi kuba kutiisatiisa n'olwekyo ebintu byenzikiriza baganda bange byakwetegeerera totegeerera ku ntegeera y'abaakusooka baba baba bategeera kifu naawe ogenda tutegeera kifu Allah subhanahu wa ta'ala baganda bange abasiraamu okutuma ababaka yatuma ababaka bazze abantu ku mulamwa ogwamutonzesa abantu kyekyamutumisa ababaka abantu baamala kuno ku nsi ebbanga ng'abantu bali mu kusinza Allah waabwe omu yekka nga bonna balungi nnyo nga temulimu agamba simanyi omuzimu gwa jjajja gundoosa simanyi jjajja ngamba ekifundikwa simanyi jjajja ngamba wagaana okunnimako baamala emyaka lukumi ng'abantu bonna temulimu asinza lubaale Allah agamba kaana nnaasu ummatan waahidatan abantu baali gurupu eki emu kati ekyo kyenkubuulira kati ekyo kiddamu ekibuuzo n'okuggyawo shubuha ey'abantu abagamba ebyobuwangwa n'eddiini mwe mulowooza ki ekyasookawo tutolebbira nga babyogera obuwangwa n'eddiini gulowooza ki ekyasookawo eddiini si yakajja wano jjojjo myaka kikumi meka tinaweza na myaka bibiri eddiini n'obuwangwa ki ekyasookawo kati bo balaba nti bya buwangwa bye bikola ki bye byasookawo naye bw'obaffe ogoberera obubaka obuva ewa Allah Allah yalaga nti okusinza Allah omu yekka kyekyasookawo kaana nnaasu ummatan waahidatan abantu bonna bali gurupu etya emu era Ibn Abbas yatuvunira aya eyo n'agamba kaana baina adam wa nuuha asharata quruni kaana baina adam wa nuuhi asharata quruni okuva ku nabbi adam okutuusa ku nabbi nuuhu waayita ebyasa kumi annaasu kulluhum ala millatin waahida kataada nagamba kulluhum
ya'buduna Allah wahda abantu bonna nga basinza Allah okuva ku Adam okutuusa ku nabbi Nuh ebyasa 10 gy'emyaka mmeka 10 kana baina adama wa Nuh 10 quruni annas kulluhum ala millatin wa'ida abantu bonna nga bali group page nga basinza Allah omu tebamugatta ko kintu kirala Ibn Abbas agamba fakhtalafu nibawukana fabaatha Allahu nabiyina mubashirina wa munzirina bwebamala okwawukana Allah naatuma bannabbi nga bazze kusanyusa bantu nti anaagoberera obusiraamu agenda kwesiima anaasigala ku bukaafu agenda kuzikirira ekyo kyaliwo ddi ku mulembe gwa nabbi Nuhu okuva ku nabbi Adam okutuusa ku nabbi Nuhu right wali mubaka awo wakati lwaki Allah teyatuma mubaka kubanga abantu bonna baali kaki baali ku busiraamu bonna baali basinza Allah omu kati okuba nti Allah asindika omubaka ku bantu abatereevu tewali nsonga lwaki asindika naye bwe baamala okwawukana fabaatha Allahu nabiyina Allah natandika okutuma bannabbi era natandika okusuma omubaka ku mulembe gwogwo yasooka nabbi Nuhu alayhi salatu wassalaamu ng'obuzibu buvudde ku ntaana kyobola abaganda bawano abasiraamu bawano abafirika bawano obuzibu bwabwe era obusinga bubasuula mu shiriki tebamanyi nkolagana yaabwe nabafu enkolagana y'abantu n'abafu tebagimanyi ku mulembe gwa nabbi Nuhu alayhi salatu wassalaamu abantu we baviira ku Allah ne batandika okusinza entaana z'abasajja ate abaali abalongoofu bali abasajja bataano kati ekisooka tumaze okulaba ennamba emu eddiini n'ebyobuwangwa ennono ddiini yakola ki eyasookawo ekyokubiri kye twagala tulabe okusinza ebitali Allah shiriki ono avaawa ennamba bbiri shiriki avaawa mu nsi muno abantu okutandika okusinza ebitali Allah biva ku ki era bivaawa bitandika ku mulembe gwa nabbi Nuhu nga bitandikira ku ntaana z'abasajja abalongoofu abataano okusinza ebitali Allah awe kutandikira abasajja bali balongoofu ne bafa bwe bamala okufa abawangala nabo ne bagamba naye abasajja bano engeri gye babadde abalongoofu lwaki tetuzimba ku ntaana zaabwe tubajjukirenga tuleme beerabira kyova olaba omubaka sallallahu alaihi wasallama yagaana ku kaburi ebintu bitaano nabbi yabigaana sallallahu alaihi wasallam ebintu bitaano ku ntaana nabbi yabigaana ekisooka naha an tajsisi lkuburi yagaana okuziika entaana entuumu n'ebeera nnene nnyo bweti ne bagiwanvuya ekyo yakigaana sallallahu alaihi wasallam era n'atuma Ali n'amugamba Ali nkutuma gye nkutuma naye alla tahdi'at mithalan illa tamasta tosiŋŋanayo ekibumbe kye baabumba okujjako leka ng'okikoonye wala kabura mushirifan illa sawaita wadde bwolisiŋŋana nga kaburi baagituuma nga nnene giseeteeze nabbi yagaana okutumbiiza entaana tayibu bwe baabaziisa omuntu ettaka lisituka ekigero kya lutawo eriti werikka nga balizaawo tewali mutawaana abalizaawo naye abantu bagaa bwe tuba tuziisa omuntu bafuba nnyo balabe ng'ettaka balina oddimalirako lwaki tulimalirako ng'olwoye twasimye esime tutaddeyo n'omuntu netuteekayo n'emiti netuteekayo n'akadongo katuyiwayo buyiyi olowooza otya nti lirina okuggwerayo terina kuggwerayo tulina kuziikako kitono esigale netulisaasaanya bwe likka bananyini kaburi nga bajja bazzaako nga batereesa naye nabbi saa salama yagaana kaburi ogitumbira ekyokubiri n'agaana sallallahu alaihi wasallama wanaha anil binaai alaiha n'agaana okuzimba ku ntaana mbaka yatugaana ti tabasiraamu temuzimbanga ku ntaana naye abantu bangi yaddauuna mahabbata nabiyi sallallahu alaihi wasallam bakyeteekako nnyo bo baagala mutume okufa
era basifa mutume okufa negenda kubijjabya bebazika ulabe abagala mutume yennyini mutume yabagana okuzimba kuntana ate bo bakola ki bazimbako era batekawo n'enkungaana enkiiko ne luyita emikutu kati egiriwo egya WhatsApp bannange musonde ssente ez'okuzimba ekijja nga balaba era ogwo muteeko mu miteeko gy'okuyisa obulungi mukaddewo ogaanye okuzimba taatawo taatawo enkuba emuyita ng'ataazaala taatawo mulese abalala nebateekako ne tiles tarazos nebateekako tarazo olukiiko ne luddamu n'olwokubiri baneeka sente zikyagaanyi ezaaki zemusonda z'okuzimba ki kabuli ya taata kitamu mumulese enkuba emuyitemu emuyitamu etya kati nebagamba nti atulina okumuzimbako waliwo okuzimba kwe bagamba mbuko kwabwe kw'abasiraamu kwekuluwa bazimbako eno ebbali nebaliwo wakati wanaayita ng'azuukira twakoze ensobi ki twazimba enzimba yaffe yakiki yakiisiraamu eyammwe eyekiisiraamu naye yagibasomesa kubanga ffe ebyaffe byekiisiraamu nabbi yabisomesa eno enzimba eyammwe eyekiisiraamu gye mugamba nabbi ki yagibasomesa oba kitegeera agimbogo ani yabasomesa enzimba yammwe neyekiisiraamu eno waliwo tewali kayigeze enzimba gye mwasiramula si ya busiraamu kebeeyeyo just oba yagala tekayo broker bricks zigenda ngozipanga wetolooze oba amayinja naye amayinja amanene ogende ngaogateeka ku kabuli ogetolooze nabbi kyagaanyi kuzimba nabbi amanyi bulungi byayogera sallallahu alaihi wasallam tagaanyi kubugiriza gweteekako broker zo zipange ozetolooze kabuli yo yatatawo weeyita naye togeza n'ozimba nabbi yagaana okuzimba alaihi salatu wassalam طيب نبي صلى الله عليه وسلم وغانا وكزيمبا ولو وغانا قتاتي نبي صلى الله عليه وسلم قبري نجيري من يومبا قبري النبي نجيري من يومبا قبري النبي صلى الله عليه وسلم اجسوكا تباجي زيمبا سين زيمبا شتوشا يوغي داكو كزيمبا وابولاتي نو كزيمبا كوكونو okwennyumba ng'okw abasuufi kwe bakola oba abasuufi ate bwe bayita nawo bo ne bateekako n'omuzimbo gwennyini ne munda kabuli ne bagyetolooza ne bateekawo obuyinja obwa bulaaka obweru abalala bateekamu n'ebimuli wakati awo ne batandika okwalirira wali emisaala ebbali ne batuula ne la ilaha illallah la ilaha illallah ne batandika okuba nti bazanya nga bo bagiyita ddiini nabbi tatulagiranako kugenda kusinziza wali bafu bebabaziika si mu ddiini yaffe si mu nkola yaffe nti awali abafu tugenda ne tukolerawo ibadaati si kyaffe ekyo awali abafu nga wetutudde nga bwe tutudde wano ne mwetoloola nga mwetolodde kabuli ne musinza kabuli ya nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama ekisooka nabbi yafiira mu kisenge kya aisha ate nga nabbi yagamba bannabbi we bafiira we babaziika kati nabbi yafiira mu kisenge kya aisha mu nyumba ye sallallahu alaihi wasallam era nabbi sallallahu alaihi wasallam tebaamuziika mu muzikiti nedda ssebo nabbi sallallahu alaihi wasallam yafiira mu nyumba ye era ne bamuziika wennyini we yafiira kubanga ekibiina kyabannabbi tebaggibwamu myoyo okuggyako allah amuggyamu omwoyo mu kifo w'ayagala aziikibwe ekya abubakari yakijjukiza basahaba nga baziika nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam ne basimawo ne bamuziikawo taib kati ate okuyingizibwa kwe mu muzikiti Walid ibn Abdul Malik yeyagaliza omuzikiti Said yen erika ennyumba ya nabbi n'ayingiza ennyumba ya nabbi sallallahu alaihi wasallama mu muzikiti yonna naye tekitegeeza nti nabbi sallallahu alaihi wasallama baamuzimbako omuzikiti oba baamuziika mu muzikiti oyo kabaka bakabaka be baakola ebyo kubanga basahaba abaasooka tebaakikola abaasooka oluvannyuma lwa nabbi baagaziya omuzikiti nga bagaziya saidi eri neyemabega neyo mu maaso saidi eno erikoyo ennyumba ya nabbi we baamuziika nga yo tebakwatayo naye ku mulembe gwa umawiya
aba umawiya bebajja nebagaziya ne saidi eno eriko kaburi ya nabbi nebajiyingiza nolwekyo ekyo kyeyawulidde nabbi yekka sallallahu alayhi wasallam lwaki kyeyawulidde ye yekka kubanga yagamba la'anatullahi ala alyahudi wan nasara ekikulimu kya Allah kibeere ku Bayudaaya n'Abanaswara ittakhadhu kubura anbiyaihim masajida baddira entana z'abannabbi baabwe ne bazizimbako emizikiti la tattakhidhu qabri masjida qabri yange temugifuulanga omuzikiti owulira ekigambo kye qabri yange temugifuulanga ki kati kabaka ne waaba akoze ye kyakoze nga kabaka nabbi nga ayina kyagambye gwotwala kyani nolwekyo yagaziya omuzikiti n'ayingiza kaburi ya nabbi oba ennyumba ya nabbi muzikiti bibye ye ng'omukulembeze ekiva mu kamwa ka nabbi kugaana kukola ki kumuzimbako yagamba la tattakhidhu qabri masjida kaburi yange temugifuulanga omuzikiti olaba kati twala kya nabbi sallallahu alayhi wasallam kyova nabaffe tetukkirizibwa kuziika bafu ku mizikiti era eyo enkola si nnungi era abasiraamu bagwana bagyewalira eddala ey'okuddiranga abafu ne babaziikanga ku mizikiti ne baba balina ebirungi bita bye bakoledde ekifo si kirungi kumuziika ku muzikiti bamuziike ku muzikiti gwe singana mirango nga wano nga waliwo kaburi ssatu eri esooka mwazinyi yazina emyaka 20 nga tunaamukola tutya munnange tukeka tumuteekaawo ne bamugalamiza onowokubiri yali ima yakola obwa ima emyaka 22 mbeera yali nzibu nga n'abasaze tebannawera era okumusasula katumuteekaawo gwani yagadi bwemuteeka muba mumusasudde bwemumuteeka enkoowe oba wala gwenti zimutuukako empeera abana tunaamusasula kyomusajja kati ate ono asembayo ate kati ate ono yatuwa ekifo kati lwaki mwamuziikaawo akuuma muzikiti batabuligi tebagubba huyu naye ali awo akuuma muzikiti gwe yawaayo ettaka batabuligi bajja kukola sikulwa bajja kugutwala kati ne bataawula limbo na mizikiti ebifo ebisaalibwamu birala ne limbo birala abantu babaziikawa kyovala mulimbo tetusaaliramu fe webaziika abantu si wetusaalira ebifo ebisaalibwamu birala n'ebifo ebiziikibwamu birala kati nabbi sallallahu alayhi wasallam n'atugaana okuzimba kuki muzikiti ekyokusatu wanahaana anil kitabati alaiha nabbi n'atugaana okuziwandiikako entaana nabbi yatugaana okuwandiika ku ntaana naye genda ononye entaana z'abantu olabe obasimpandiike abo abakyeteekako bubo baagala nnyo nabbi muhammad sallallahu alayhi wasallam wabula buli kyeyakola tebaagala kikola ate buli kyeyagaana bakikola awomu nekyo ne beekakasaako nnyo bo nti baagala nabbi sallallahu alayhi wasallam nabbi yatugaana okuwandiika ku ntaana ekyokuna wanuhiina an istikibaaliha ne tugaanibwa zoolekera nga tusaala tetwolekera ntaana bwe tuba tusaala ekyokutaano wanuhiina anil juluusi alaiha ne tugaanibwa zituulako fe tetutuula ku ntaana naye era ogenda okulaba abatuula ku ntaana beba bazizimba baabwe yakadongo n'otuulako otya naye era abo abazimba be bateekawo akafo omuntu w'ayinza okutuula abatamiivu baba basima ngeno bwe batudde kuli bwe banyumya oyo twategedde tajja kutuwa mwenge naye aleeta obuugi nibwe banyumya ebibuuzibuuza aleeta obuugi wadde taatuwe mwenge ngeno bwe basima omuzzukulu bwajja n'atuula omuleke kabuli ya jjajjaawe omuleke wetuulire mwetuuli yeegiriisa omuzzukulu ngaomuzzukulu atuula ku kabuli alinga kamuje asitamye ku malaalo nga baseka nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatugaana okutuula ku ntaana era lwomu yalaba omusajja ng'atudde ku kaburi namuga la tuuzi saahiba hatha alkaburi tonakuwaza ali mu ntaana eyo muhadisi endaga nti li an yajlisa ahadukum ala jamratin omu mumwe senga atuula ku lyanda fatuhrika thiyabahu neryokya olugoye lwe watuhrisa ila jiridihi neritukane ku mubiri gwe khayrun lahu min an yajlisa ala alkaburi kyekirungi kuye kusinga otuula ku ntaana geno tuule ku lyanda likwokye litukene ku mubiri naye totuulanga ku ntaana kati kaburi zigaanibwa entaana zigaanibwa okuzeesembereza kubanga kwe kwava abantu okutandika okugwa mu shiriki sababu wuquui bani adama au sababu wuquui
banu adama fi shirki huwa adamu ma'rifatihim bitaamulihim ma ashabil qubur. Ensonga eyaleetera abaana adamu gwa mu shirki butamanya nkolagana yaabwe n'abafu erina kubeera etya. Abasajja bali abataano be badde njogerako y'ensibuko y'abantu okusinza ebitali Allah. Kati Allah yagenda okulaba abantu batandise okusinza kaburi z'abasajja. Allah n'atuma nabbi Nuhu alayhi salatu wassalamu ajjakoola abantu abajje ku ntaana kikye baamuddamu waqalu la tadharunna alihatakum baagamba temuvaku bakatonda bamwe wala tadharunna waddan wala suwaan wala yaguutha wa yauqa wa nasra. Ne bagamba temuvaku katonda bamwe aba abataano temubavaako. Era nabbi Nuhu emyaka 95 gyeyamalanga abakoola Allah agamba wama amana maahu illa qalil. Tewali bakkiriza bubaka bwa nabbi okujjako baali batono. Singa gubadde mukolo gwa kisaakaate oba gwa niigiina oba gwa kuyingira mwaka omuntu n'aguteeka wagutadde olowooza abantu babeerawo nga benkanawa. Naye abakkiriza Allah babeera batono. Be balina okubeera abatono eva. Buli bwe bakuŋŋaanira nga bali ku ddiini be balina okubeera abatono. Kubanga abasinga eby'eddiini si bye baagala. Ebyokubagaana ebyabwe ebyennono zaabwe obuwangwa bwabwe si bye baagala. Baagala kukola ddiini yaabwe yakyetwala nga teri abagambako. Kati ku mulembe gwa nabbi Nuhu obushiriku we butandikira nga butandikira ku ntaana. Kyobola obusiraamu bwatwewaza entaana okuzeegendereza. Buli ky'okola ku kabuli weegendereza. Buli kyonna ky'olowooleza mu kabuli kyegendereza. Taata andoosa. Maama andoosa. Era okuwandiika ku kabuli ze zimu ku nsonga ezanguyiza abalogo. Kubanga omulogo bamuga agenda oteeke ku jjajjaawo bw'ati. Olujja ng'erinnya alisoma. Ng'ateekako. Ne bwe baba bakuziika wamu mu basiraamu anaakujja wa. Era bwe bamulaba nga yeetambuza tawambuza bamuyita sula zokojje. Obadde ogamba ki? Oyagala ki wano mulimpo? Bamugobamu mawu sula kiki? Oleke kikyamu. Tasobola kunoonyaawo jjajjaawe ne bwaba bamutenda. Naye bano be mubaziika awo mu mimwanya awo ennaku olumu kuba eri mu kibuga ng'alumba kanzireko mu kyalo bamusanga badalasiri ali ku kabuli. Okola ki wano? Munnange ebintu biganyi buli we ntambula baŋŋamba jjajja si musanyufu. Kati ozeekola ki? Ani banaeze wano nkolekoleko ku buddo nyenge naabeko nfune emikisa ng'awedde. Abantu balinnya ne beepakira ne banoonya ebijja byabwe gye biri. Bagende bafuneyo ki? Emikisa. Empewo zibafuuweko. Era balina mu famire z'abantu n'ennaku ze baateekawo ng'ezo ennaku za kulima bijja. Era tebazisuula. Nga tuwalabise mu kulima ebijja. Iki wabadde mulwadde? Ngenda kuyitayo nkya. Rampisek naye nkya nja kubiyitayo. Bagamba munne bw'oba wakereye akirisi ogera n'okyusakyusa ku buyinja obuli ku kabuli bwe. N'otereeza. Era bw'oba oyagala okumanya abasajja abalimi b'entaana abo abaateekawo kimanyi December 26 kimanyi lumu tubeera mu kyalo bw'oba oyagala okumanya nti abantu abo balina enzikiriza mu kabuli zaabwe bagambe oba kayito bagamba gwegera lunaku lwa 27 lubajja 26 genda ozirime zonna omuntu ogwo bagenda okujja ani yazirimye ng'azirima atya? Azirima atya? Kati awo ojja kutegeera nti ekigendererwa kyabwe si kulima ntaana. Kubanga bwe kiba kulima ntaana ze zibe nataddeko mpaka sinaazirima. Ng'azirima atya? Wa famire yaffe? Ani yagambye okwo okuyomba kw'owulira b'ekyanga okwo? Gw'ozirima otya? Ozirima otya omuweka? Ne bw'oba oli wa famire yaabwe tebayinza kukkiriza ozirime. Lwaki baagala bazirime bonna? Balina mwenzikiriza mwezi entaana. Bayina mwezi kiza ekyo kye kibatawanya bwebaga tuteekeko mupaka kasi nedda omuteekako otya nedda baagala bayikwatire mu ntaana balime nga balowooza abafu abali mu ntaana balina emikisa gye basobola okubawa. Omu nekyo nga bo bafu Allah yagamba amwatun bafu gairu ahya si balamu wama yashuruna ayyana yubathun naawe bali mu ntaana tebamanyi ddi lwe bagenda kuvaako. Tebamanyi balivaawo ddi awo we bali. Kati bw'ogenda okufukaamirira gw'oyinza okuba ovuze ne ku pikipiki n'ofuna ne ku passipooti
Tata uti yafuga kupichi pichi, teyafuna na passport. Katina ugenda kubijia. Tata urugendo ruganyi, mpanze ebintu byonna passport yere medeo. Tata wama ni passport kugamba. Tata passport yere medeo, mchiganyi. Tata uti yalawa adi kupassport. Ne tiketi, tamanyi tiketi, tiketi chechicho mugamba. Ochiraba, tamanyi deda tiketi, teyafuga adi kupichi pichi. Kwa mabuluwe mfuga, ya tamuza abigiri msajja watu. Kande kwa saba, ya vwa kuhusinga taso wende kuzimba nyumba ya tegula. Niba muzika, kachari muntana, ugamba jaje mikisajiganyi. Tata mumbuli de mwakulanga mtia, tata nkwatamu, tata uku sinzira kuchariko. Wakulaba bwati, walai yejusa. Nagamba Allah ampe chisira nisha sula vana. Abadu una basara. Mwazo nono ya sula seka. Allah ampe chisira nisha sula vana. Adu wanafuwa mide kuntana. Abadu una basara. Abadu basibi. Abadu wani madarasa. Laba chisira nishiri wano. Tata una kwe jusa. Elusi ka sudiru sura imani ya wedde. Kumanga zibuli na kumanyi sura. Sura baba ni mitwe mnene basura. Basura tibabu lidane. Sura afuka sura. Ali kukaburi yeto lula. Atambula che nyuma nyuma. Ali awale mende kukaburi. Kaburi teina chegena kumuwa. Ayali mugabiride Allah mulala. Yali kukabuya yao. Ali medda wa mazeko mzeye mirembe. Ali yao kukabuli. Yetololirao. Nika kabuli ya genda kumuwachi. Novuge pichipichi. Note kakona haba anavu. Obwana uvili maso. Obwana uvili ya mabiga. Nemuchara wu. Bakusangu yao. Nama vizimanyi ugenda. Ugenda wa mweri gundi. Bugerele. Obambari. No tuke yo bali wanaba kwaniriza abalozo zoli mwamagezi balozo zoli mwamagezi nedo kelukula we wulunta ne wulunta bingo yingide kabuli muri bani umsetwa lozi ata ina magezi ateta genze kubijja abantu nani bela likiro bazi kusimba dagaga awakawo nani wabira kubunkinga anti sulai na guyazi na abantu ni bali eyo kuvali bazi bali eyo abantu nani bela likirira akola yochoba ati bali eyo bala ameliza bwejira bati bala abantu nani bakumira kubunkinga abantu wogenze ababeerawo bavu bazibu chokate gogenze wali mbwe mpewo zikufuweko ofune baraka atali wo wali silipa emu myofu endala ya bulu empale elimu ebituli ekitoji yakachichuse emirundi ebiri wachivunula bwachizayo bwakubaka simu ekampala ekiri eno omusana gwayaka mutuweereza akawunga sule ekiri eno eno wabi wazibu karate gwovugo genderi wabi wazibu ngoyo omusajja ali awo kubijja empewo zimufuwako buli kadde ezekika zimufuwako ngaanone emwanyi ne zimufuwako ngaanone amazzi ne zimufuwako ngaanone emmere ali awo yeja batira mu mpewo budde bonna za kika naye obwavu bwaliko awunya n'okuunya awunya n'obwavu bumuunyako omwoyo gwe bwavuunya kati gwo musajja n'ovuga pichipichi n'ovuga emmotoka mungeze empewo zekikazi enfuweko nfune baraka ahe obwongo bw'abantu babulitegeera ddi Allah yabatonda omufu tebamusinza kubanga wallahi abafuse nga bali baina obusobozi teri kya bbeeyi muntu kyabeera nakyo ku nsi kuno nga bulamu naye waaba Allah yamuggyako obulamu n'atasobola kubulwanirira busigaza manya ntalina kyayinza kuyamba omufu ekyebbeeyi kyeyali ayina bwali bulamu naye oluvannyuma lw'okuba nti baabumuggyako n'ateetaasa tolowooza nti katikati gwalina kyayinza okutaasa wabula ate mwetaavu nnyo gy'oli senga wali omanyi kubanga ye takyasobola kukola ate gwe okyalinawo chansi ekola ki ate oli wali ofutubadde ku malaalo okaaba amaziga gakuyitamu nalabako katambi n'akamu ngaaliwo ekivuuka ekiyaye kikuba kabbuli ya taata waakyo emiggo zitaata gwe otussa obwavu lwaki watukolerera lwaki taata otussa obwavu nola kabbuli ng'akuba taata waabwe yabassa obwavu baganda bange obuzibu obw'abantu okusinza ebitali Allah ku mulembe gwa Nabbi Nuhu bwatandikira ku ki ku ntaana ku kabuli so Allah bw'atuma bannabbi mwabaamu abakkiriza abatono abalala ne basigala ku byabwe
abalala ne bagamba ta a kati ngabo batuganyi katugende ku nsozi abalala ne bagenda ku nsozi amajini ngatani ko kujjanga eyo ne gogeranga nabo ne bagamba ta a fi bakatonda bafi bali mu nsozi waliwo abagenda ku miti komiti ne batani ko genda ku miti yani ku mulembe gwa nabi sallallahu alaihi wasallama amajini genyini gayogera wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa wali wabasajja babadde bajja ne bekingiriza na amajini mufa masajja nga basaba mutuyambe tuyite wano mutuwe kino ne bagongera obukakanyavu amajini gajjanga miti era bw'otambula ku kyalo kuno kuliko emikookoowe kuno kunyini kukyamu nga togezi walala kuliko emikookoowe emikookoowe egimu egiri mu famire z'abantu tolowooza mbu mikookoowe gya bulijjo aa ogwo omukookoowe guli guyina ensonga bw'otambula ku kyalo kuno waliwo ebiwaanyi ebimu nga biri wakati mu kibanja ekiwaanyi ekiri wakati mu kibanja tolowooza ti kyekino kye basimba ku lusalosalo kibasimba ku lusalosalo kiba kyakwawula kibanja naye ekiri wakati mu kibanja ekyo si kya bulijjo kati abantu badda ku ebyo abalali bagenda ku nnyanja balaliko amajini gajja ku nnyanja nigogera n'okutuusa wali wakyali wabagenda ku nnyanja kati Allah tabaraka wa ta'ala agamba thumma arsalna rusulana tatira oluvannyuma lwa nabbi Nuhu twatuma ababaka baffe nga bajja baddingana unavao mlanajja unavao najja kullama ja'ati ummatar rasuluha kadhabuhu naye Allah kati ebyembi buli mulembe gwonna ogwajjibwangamu omubaka nga abantu baamu bakola ki nga bamulimbisa buli mulembe gwonna ogwajjangamu omubaka nga abantu b'ekibiina ekyo bamulimbisa kati mu bufunze nakaddamu ensonga esooka shiriki n'okusinza Allah kiki ekyasookawo ensonga tugikiriyalize taib ensonga eyokubiri okusinza ebitali Allah kwava kuki kwava kuki shiriki yatandika ddi kubanga bwoba ogamba nti okusinza Allah kwe kwaliwo shiriki atandika ddi atandika ku mulembe gwa nabbi Nuhu ng'atandikira kuki ku ntaana ekyokusatu kitubuuza era ekibuuzo kituddamu kaakati bwe ziba lubaale we ziri n'emmandwa n'amajini n'amayembe n'ebiteega kati lwaki byo weebiri ba waliwo yabiremerako ngaekyo kyeyeekwasa lwaki weebiri mu famire yaffe ensonga nayo tuddamu Allah gati wama khalaktu ljinna wal insa illa liyabudun ekibibeezaawo ku nsi kuno naawe kyekyakubeezaawo ekyakubeezaawo kola ki ne gali amajinni Allah yagateekawo kusinzaani era gayogera genyini gati wa anna minna almuslimuuna wa minna alqasituuna muffe mulimu abaasiramuka ne muffe mulimu abaki inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim amajini genyini gakkiriza mugo mulimu amajini amaki amasiramu mulimu amajini agajema nolwekyo omuntu bwakubuuzanga kati mmwe ebintu mubizanyisa bwe bubeera nti ddaladdala tulina kusinza Allah lwaki byo weebiri weebiri nga nabyo ensonga eyabiteesaawo kubeera nga bikola ki bisinza Allah subhanahu wataala ngeri omuntu bw'omubuuza ye kennyini we bwakubuuza kati lwaki weebiri katonda si yabitonda naye mubuuza ekibuuzo kimu katonda si yatonda embizi lwaki togirya ansi eyo gyowulidde Allah ye yatonda amajinni naye naakugaana okugakola ki n'olwekyo si nsonga Allah si yabitonda ye yabitonda naye bwe yabitonda yatugaana obikola ki obisinza nga bwe yatonda embizi n'ogaana ogira nga yakugaana n'ebiri yakugaana obisinza ikati yume musazeewo tufe tufiye bwetyo lubaala tuge tufe obwavu gwe tomanyi nti buli kyonna abantu kye beekwasa buli kyonna abantu kye beekwasa ku nsi kuno kye baagala ennyo ku nsi kuno Allah yayogeranga yakiinako obuyinza si lubaale si lubaale si majini
buli kyonna kye batya, buli kyonna kye baagala, Allah yagamba yayogera mu Qur'ani ye yennyini yakiyinako obuyinza. Gwe mpaayo kimu abantu kye baagala ku nsi kuno, kyabantu kye baagala wamba sente. Abantu baagala sente. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wa annahu huwa aghna wa aqna, Allah yagaggawaza ate yafundizaamu gw'abayagala. Yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdiru lah, Allah yagaziza ebyenfuna gw'abayagadde ate omulala n'akola ki, n'amufundizaamu. Wulira neno aya nkulu nnyo. Batya bwavu anti beraliikira sente baga twavuwale baga mimando zigenda bagaggawaza. Nze kyewuunyisa buli yonna gye twakagenda eri ebiggwa eri ebintu byabasamize sina be nali nsanze nga bali bulungi, bonna nsanga embeera si nnungi, awaka nga wonna tebali bulungi, era okwebuzaabuza ennyo ne bazizikawo ekijinji, omuganga teyeeganga. Toyagala sente nga gw'oyimbirira obubumbwa, kana kabumba kakola bwe kati kana kujangu nkwekule simanyi kana gunya kalaso kokoliyoko lalene ne babeera kukuyimba obulago ne babaluma n'okubaluma bayimbirira mumbwa zibatunda. Tebagala sente abo. Ni Allah yaganti walau basata Allahu rizqa li ibadihi la baghaw fil ardi, singa Allah riziki fina jituwa buwi munsi fina na tuyira abantu bali ononese munsi ate bononese, walakin yunazzilu bi qadari ma yasha, Allah riziki ajisa ku kigero kyabakoze eki, ani ajisa ata ajisiza ku kigero ye kyakoze eki, sife kyetwagala obwe kitegedde sigwe kyoyagala, Allah siza ku kigero ye kyayagala. Kyobola Allah tabaraka watali wali abantu baagerera nga ye agenda kumala emyaka musanvu ng'akola naye nga Allah yamugerera, tewali wiiki gy'agenda kususa kufuga mitwalo ebiri mu nsawo ye, nga buli wiiki alina kukoma ku mitwalo egi, gumukasanvu gumukanaana gumukasanvu gumukanaana gumukakaaga gumukenda tasukkawo, era nga mwana watto asobola okweyitiriza olunaku lumu n'ateeba n'akola essente n'afuna emitwalo egi, abannyuka bw'ati n'afuna omusiraamu awo n'amusaddakira omutwalo n'aweza egi esatu, naye aba agenda otuuka awaka bw'ati okwekebera bw'ati ng'ogumu ebbiri gugudde nange essente zange neyeeno mbadinazo omusajja mpadde emitwalo awo nga sente Allah amuzizayo ku oligino gy'alina okubeerako ng'asigazza gumumeka ng'ogumu ebbiri adalinya boodabooda awo ne gusookamu swe ne gugwa. Allah namuzze ku riziki gye yamugerera waino tambulira ku levo ye weesobola, kubanga singa asukkawo ensonga Allah yaga walau basata Allahu rizqa li ibadi la baghaw fil ardi, singa Allah asabusa riziki nga buli omu amuwa kyayagala, abantu baali ononese ku nsi lyali badde fujjo baali joze ali ku bali badde olagira ondagira ki nkole ki so wati bye byali badde mu nsi so wati wedde ugamba ki ebyo byali badde mu fujjo. Wenu darasa singa tunatandika singa fina tuzine motoka ani ya mgazi mbona mzuka kati ba parking wa ani ya chitade u darasa ani na nyini wanu singa bado bali ku motoka beka dakasa byo mwatu ndeku motoka yi ani ya mgazi tikana darasa ye imamu wa wanu yani abantu bali badde mu ebyo la baghaw fil ardi bonna bazije mu mpeko ani avamu abachoke batedezo tre no we can't accept that oruzungu ruka oruzungu rwali nyokido we can't accept that nga beekalakasa bweka bonna tisere baziina kati gwani gwogambako nga ayina essere imamu yaani ali agenda okusomesa ani amugambye alindiku effujjo lyali badde wano nga tetunatuula tukyanoonya bunoonya parking abantu bali obakalira mu mmotoka zaabwe abanene batuula wakati butebe buli wabwe effujjo naye walakin Allah atumyumyula bantu 50 ne bakuŋŋaana nga temulimu wadde ayina mmotoka akumi atanga tuwayo dynamo wadde omupiira nga wajjo tusobola atumyumulidde tumutegeera kati Allah atusobola wallahi assa kigero kyayagala okitegeera assa kigero nga wali gwomaye abantu 50 kuŋŋaana nga temuli wadde ayina omupiira gw'eggaali nga Allah awabaagala mulyoke mumutegeere nti yasinzibwa si lubaale bonna baali badde bazifuna abantu Allah subhanahu wa ta'ala asobola okulaba ng'oyagala nnyo okulya enkoko n'omusaayi Allah pe enkoko Allah pe enkoko Allah n'akuwa enkoko naga kati gwe nkwanukudde dduwayo w'onoofiira
ogenda kuba olidde enkoko olukumu mu lusanvu n'ogamba alhamdulillah wallah ajankute, naye nga Allah yakugerera ng'enkoko ezo olukumu mu lusanvu zonna ojja kuziriranga ku mikolo nga tojja fumbako wakawo nkoko era nga wano ng'olya enkoko ku mukolo olinanalidde enkoko katonda enzite nga ddala katonda emudde nga yasenye buli waase na nkoko njereere n'omukyere n'agaana okulya era ye buli waava ku mbaga avaayo kutenda nkoko wallahi nalidde enkoko si katonda enzite. Abasajja bafumbi banna naye nga wake uwe Allah yamuga tojja kufu sura ewote bali wojjawo nkoko sura tebali wojja nkoko wakawo nga n'olunaku lwayidi egaana enamba nga tebasula jjuwojja uwe nga Allah mumaye ajja kujoga ajja kujoga awo banaiba yekalakaase awunyize evumba awo abaana bafulume enkoko ndalalala basula basajja si bangu okiraba sirajja bangu basula boola baabu kati Allah tabaraka wataala abantu kibatya bwavu Allah yagaggawaza ate yayavuwaza buli kyonna kyatuwa akissa mu kipimo walakin yunazziru biqadarin ma yashaa riziki yaffe agissa ku kigero ye kyakola ki siffe kyetwagala waliwo Allah gwalaba ng'ayagala nnyo akawumbi ka ssente n'agamba nti naye omusajja ono bwe muwa akawumbi ka ssente tayinza kuddayo kusaaza basiraamu n'akwata akawumbi ka ssente n'agana kati sula okumusomola kamuleke ku bodaboda era avuga n'agera n'asaaza n'asomesa tawhidi nadda awaka n'ekikapu kye nga bamuwadde gumu bbiri kyokka yavuze kanaana amafuta naye nibamuwameka nibamuwa gumu bbiri nadda awaka n'ekikooti kye nibamubanja school fees z'abaana kati bannaye Allah nze ava okusomesa eddiini nsomeseza na tawhidi naye guno ogumu ebbiri Allah wange gunaakola gutya n'awangaalira awo kubanga kati Allah abaamanyi nti sula bw'omuwa akawumbi tagenda kuddayo kulyenda mimbali bagenda kutandika okumunoonya ng'ali muzzu ayambadde ebiwale ebimpi ayambadde essaati ezamusala nkwawa ataddeko ebyuma ebikebera alaba bisolo akebera bisolo embogo eyo oyoyoyo asembeza anyola asembeza baziina ng'omwazinyi taliiwo yagenze ne imaamu bali muzzu omuzini bagusenguke gwonna kati ala nagadde omuzini gundi okusigala nga gusaaza sijja kumuwa kawumbi kamuleke ku bodaboda anoonyezi gula emipiira nga nazo taziraba eddiini netambula fene tumusomako tawhidi obusiramu nebugendamumaai Allah si lubaale singa lubaale yali akola ebyo yali bali naye akaaba ano muzukulu waffe ngaali bubi bibi byalimu ebyeddiini lwaki tebujjaamu lubaale yali mujjeeyo n'amuzza eri naye si lubaale Allah abantu tebatya bwavu si be mugambe Allah riziki yagiina ki ekirala abantu kye batya bamaseka Sulaiman kyabantu kye batya bugumba yagambye bugumba obugumba abantu si we batya ennyo era abantu batambula banoonya luzaalo omukyala ayinza n'okuzaala omwana n'akuzza mu kasonda nagata seeka senga nkubuulira omwana oyo gye yankomya bamuyita bisirikirwa oyo nebimukambireke gukani n'otandika okusika nga ti ok kitegedde lekera awo ng'otegedde gye yayita okufuna omwana naye abaana bw'oba onoonya abaana Allah yagamba kuba abaana lillahi mulku ssamawaati wal ardi Allah yalina obufuzi bw'eggulu n'ensi yakhuluku ma yashaa atonda nga bw'aba yagadde yahabu liman yashaau inatha awo oyo gw'aba yagadde baana babuwala bokka era Allah gwatannawa babulenzi ng'akuwadde babuwala akimanyi bulungi era n'ensonga agimanyi lwaki akuwadde babuwala wayahabu liman yashaau dhukur ate Allah awa gw'aba yagadde balenzi bokka nga tagenda kufuna ku muwala au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha Allah asobola okutabikiramu n'akuba ku b'obuwala nakuwa ne kuba obulenzi wayajaalu man yashaau aqima ate Allah afuula oyo gw'aba yagadde nga mugumba tagenda kuzaala ku mwana ne bw'alikola atyo lwaki akikola bw'atyo innahu alimun qadir kubanga amanyi nnyo by'akola ate yagera okitegera gw'olowooza Aisha mukyala wa nabbi yali tayagala kuzaala mwana naye Allah omukumanya kwe yagamba Aisha sigenda kumuwa mwana oba eyo ennyumba olowooza Allah yali tamanyi birimu Allah yali tamanyi biri wannabbi nga Jibuli yajjangaawo naye Allah yagamba Aisha tagenda kuzaala mwana
La ilaha illallah. Ngate ye mchala ye kanabigo ya wasanga muto. Abalabu na ya wasanga bakuru. Ninga abantu bakimanyi nedda bakubwa matali bayimbanga alese muto watazale gatumuzayo bo bali bakimanyi buwoleto mutali nakuzala kumbe no mutaso olo kujja natazala ekyo butazala akina ko buyinza yani tewali musawa akyusa luzalo nakutabukira mba kuwe kubo buwala ikati guli nga yagenda yo ne bamuchusiza majiga ali mu agabana abawala ninga waliwo problem ne bamuwaddagala ne lijjawo problem ku maji Nenga goga alimu agaba wala. Mwajitakende? Buli yenawe wakati vangu wa doru zaro na azara. Abadda ina problemu kumaji just. System ye abadda ina obuzi. Bamu wadaga nilijao system. Problemu aliku system na azara. Ni ugamanti mwana uno. Allahu akbar. Banji. Aba ina sent. Ngatibara bie kubana. Banji. Bukuba kugula. Bukuba kuteka mu. Ngachonewa chitademu. Ngatala bie kumwana. Negwe uo. Kuwavu wo wegendereza na wegendereza mama dija tofunuru buto ulala obera mukutisa tisa mchara tegu wawasa mama dija wegendereza totulete ebizibu abano tani sinu bite ebizibu guroza vya kusaga tofunuru buto nga saga ulaloza mtabu ngulawa kuza mtabu kuzara abantu chibatia wavu Allah kuzara Allah abantu batia chichilala burwadi Ibrahim alayhi salatu wassalam Allah yogira nga Isa ku nimwa Ibrahim yaganti wa idha maritu fa huwa yashfin bwemba ndwadde Allah yakola ki ya mponya Allah ya mvumula era bwo boyagala okumanya nti Allah ya wonya genda we bazika abantu ku mikoleji batira okwogera nga bazika abantu nadala nga badde mugagga bagamba abasawo bakoze buli ekisoboka okutaasa obulamu bw'omugenzi Na yomu kama? Ovawuja wabawe, chivachita ataslim. Yas taslimuna. Bonava kiliza. Nibaka, tuwa koze buli yechisoko. Aba sawo wa koze. Buli daga yodinari abadewo. Bangandi mungara angachanjo. Weyabada fa. Allah msasiru msajoy. Imam kasuzi ya gaito. Tuwa badi tuwa kalite daga la epia da agendo. Koze sa, liya mionzi munana. Tiyari nywe deko wa dakajiku. Ya bakoze buli ekisoboka oliaga twatadde mu sente buli ezisoboka okuwaayo obulamu bwono bukomewo naye Allah tiyakiriza nasala wakole ki amutwale kakitegeeza bwe kuba kufa jajjawo siyatta yesse nga jajjawo ali mu kabuli yali atta ye lwaki tiyaziiza okufa okumutwala yali badde agati temuntwala kumanze nina obusobozi obutta naye Allah agati innahu huwa yuhyi wa yumiitu Abantu bacha kufa Allah yatta okuonya Allah ya wonya abalaba nonya bifo bufuzi naye waman kana yuridu al-izzata fa inna al-izzata lillahi jami'a wabono nya bufuzi Allah ya buyina kulillahumma malika al-mulk tu'ti al-mulka man tasha وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ بِيَدِكَ الْخَيْرُ بُلِكِرُونَ نَجَا مِنْ جَاءَ اللَّهُ نُرِيشُ أَبَانْتُ بِبَاتِيَا مُنُومُونْسِي سِي مَجِينِي سِي رُبَالِي سِي قَبُوِي زَابَتَا تَبَاوِي وَبُرَا بِيُنَّا اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى يَا بِينَكُو بُيِنْزُو وَيْنْكُومِيدِ نُرِيشُ Allah subhanahu wa ta'ala yatona na tuteka kuno kunsi kumusinza. Ama jini, edini, nerubali na ama yembe, dini ye yasoka wo. Okusinza ebitali Allah biyata andikadi kumurembe kwa Nabi Nuh, alayhi salatu wa salam. Luashi, bio webiri. Webiri, nabiru wa kusinza ani? Allah subhanahu wa ta'ala. Taib. Echibuze ichitara. Ruachi buli ajja atugoba kushiriki. Ruachi buli ajja agamba shiriki mubi. Ruachi abantu bagamba shiriki. Kati muwandike zina ensonga munana. Zina ensonga ruachi abantu batugana shiriki. Buli ajja agalina ekitabu wandika. Ruachi batugana shiriki. Buli ajja shiriki. Buli ajja shiriki tamuva kumumwa. Buli ajja shiriki tamuva kumumwa. Batugana shiriki. Ruasonga zino munana. Teka ko mtu ogugamba. Khutura tushiriki
obubenje obuli mukugatta ku Allah, khuturatu ashirki, obubenje obuli mukugatta kwani ku Allah. Kumenga buli Allah chagana kiba kiina akabenje, ate buli Allah chalagira okukola kiba kiina mwakaki akalungi. Kati Allah atugana obubenje, atugana okumugattako, olwokuba okumugattako kulimu obubenje bungi. Akabenje akasooka, akabenje akasooka Allah atugana shiriki, anna almushrika, omuntu akola shiriki, la yajuzu munakahatuhu. Allah atugana kubanga omuntu omushiriku takkirizibwa kuwasibwa wadde okufumbizibwa. Yesu ngashi Allah atugana shiriki kubanga omushiriku takkirizibwa kufumbizibwa. Bikirungi buli kabenje kengenda okuba kankubwerako n'obujulizi mu Quran. Allah atuganya omushiriku kubanga omushiriku tebamuwasa era tebamufumbiza. Era omala kebera, mala kebera mumaka mugenda okuwasa. Abawasa abashiriku bebakubuulira bye balya, toddayo okulya, mugaka nfe enjala. Allah tabaraka wa taala yagamba mu suratul Baqara aya 2:22 mwemu, Allah yagamba wala tankihu lmushirikati, temuwasanga abakyala abakola shiriki, hatta yu'minna, okutuusa nga bamaze kukkiriza Allah. Owulidde, Allah abakoze ki? Abatuganyi abakyala abakola shiriki togeza towasa tomuwasa, ne bw'oba otandika butandisi kumwogereza, ogenda okuwulira yeeyogeza yogeza ebigambo gamba simanyi musota gugenda ne guyita ewaffe olw'omukaaga, kali bwe guyita tumanya waliwo ekinaabaawo, ngomuga lekera olekera todda muga kitambula bibyo, naye mule kasumula nga yeerogoza misota omanyi bampa ekifundikwa kya ssengange akati mule baba wanji lekera lekera baba mwe ekifundikwa kya ssengaawe totawaana. Nine boxi, kale boxi eyo bangamba buli wembeera mulimu akabugo nkambala ennaku 13-14 wanji mungalekera awo. Ne bwe muba mugenze ne ssengaawe ne taatawe nga mugenze kajavazi, mugenze kulya kunywa kacaayo awo, ogenda okubulira yeeyogeza ebyo ebintu by'ekirogorogo, vaawo ng'agenda okufuna wuzu oba kubira essimu ng'otuuse eka natambuddemu. Yeto wote kozo otia musasule musasule to sasula tambula mtambuzo gende musasule abazamize to wesembereza musamize to wesembereza. Allah subhanahu wa ta'ala nagati wala amatun mu'minatun khairum min mushrikatin walau a'jabatkum, okuwasa ama kale mtwale nga house garo wa wasi wo mchale nyo wadde ama yaukana kuba ama bilanga nisfu insan. Allah gamba che kirunje kusinga kuwasa omuchala ina buli kimu nenga mushrik oba mushirika. Allah bwe yamala n'akyusa naga nti wala tunkihu lmushirikina hatta yu'minu, n'abasajja abashiriku nabo temubafumbirwa okutuusa nabo bamaze kutereera mu busiraamu. Wala abudun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum, atisi ofumbirwa omuntu gwolabanga wa wansi naye nga mukkiriza musiraamu. N'otofumbirwa musajja ayina ssente naye nga ayina ekisenge ekitagulwa, aha nga bwe mwogedde, akigula yekka n'akituulamu ng'ate ali bwereere, yekka yakigula n'ayingira n'akituulamu ng'ali bwereere, n'abeera omwo n'anyokeza obubaani mwe muwulira ow'okufuluma ali omwo yeenyokeza afuuwa emmindi ng'omulabe omumwa gwaguba n'oguuba emmindi agifuuwa buli lwa mukaaga n'olwokusatu totawaana n'oyo. Akabenje akokubiri aka shiriki min khuturat shiriki, mu bubenje bwa shiriki akalala lwaki Allah atugana shiriki? Lianna almushrika la yatanawaluhu maghfiratullah, lianna almushrika kubanga omuntu akola shiriki la yatanawaluhu maghfiratullah, tagenda kusonyiwa Allah amazambi gonna. Omuntu bw'ofanga ofudde ng'oyina amazambi oyina essuubi ery'okusonyiibwa Allah. Wa amma omuntu senga aliva ku nsi ng'afudde ng'ayina shiriki
taina yosubi ya kusonyiwa washiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Obujulizi kweye nsonga suratun nisa aya yana mumnana Allah subhanahu wa ta'ala gati inna Allah mazima Allah la yaghfiru an yushraka bi tasonyiwa kola chi kumuga tako chintu chilala wa yaghfiru maduna dhalika liman yasha alisonyiwe chira chonna kwe gwali bayagadde ekiri wansi wa shiriki omuntu wafanga mushiriku tagenda kusonyiwa Allah wabati yene nya kushiriki we no bujulize ra ku nsonga eyo yennyini mu suratun nisa aya 10:10 doza nasatu era Allah yajiddamu aya 10:10 na mkaga inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida oli yennali gattako Allah agenda kuba yabula olubula ngalwawa omuntu alifanga agasse ku Allah iri aye soka Allah gati ajimaliza gati faqad iftara ithman azima agenda kuba yebagala ekyonono kinene mweno aya gati faqad dhalla dhalalan ba'ida agenda kuba yabula olubulo olwewala olubulo olwewala olumanye kati senga tuli wano mukono siwe kiri omuntu n'omugamba embalo manyiyo naka ya alhamdulillah manyiyo bulungi emuri ko jimanyi njimanyi n'omuga kwata ibisunzo bino ntwalira mama wange embale agenda kuzika nasimbula waita wesa wange emune kitundu n'omukubira n'omuga amutusewa naka mbadde ruka ya wano nga tuchanywa kago tubali tuli akagonja ne kasoda tweyongereyo n'omugambo ugenda wa nanga ngenda mbale mababasi anga aliruka ya kato ya babuzo urubura urwawa olwe kato mushiri kubwato bwali cheche chifanya nchobo tegera kumushiri ya kwata kubo dala ni Allah yatulagira kwata kubo dala Allah yatulagira kusinza ye omushiri kwali kulubale ali kumayembe ali kukabuli ali kuntana ekubo tukwata lino ye yakwata lino kati chechino Allah chiganti omuntu wa afanga akoze shiriki faqad dhalla ababuze dhalalan ba'ida olubulo olwawa olwewala era bino nabi myogera chobola abashiriku be basinga okunyigira da'wa omushiriku Allahu akbar omushiriku achawa da'wa bwe basomesa tayagala abira nga bimujijira ngono wasubula kubira ngo uliye katanda babubi ajana okunkube jinja ngawulira mutima kimudugu damuli iya sabisabise bitagwa kuvo wedda asomeseze sa namba nze na katandika kutandisi nabadde nze atandika kutandisi kuna asula wanote tuliye mmere bino nabiyononye bende bende basomesa bulunye katanda bintu nabitabudde sina babitabula gwe wetabula wewe tabula mama Sulaina tewali mulala wewe tabula muli mbongo obo mama Sulaina ali mu kifo kicham babali wanga bino bimuduguda ali mu kifo kicham ati Allah bamanyi omanyi Allah byagamba yaga wa idha dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah buriyogera ku tawhid musinza Allah muve kusamira emitima jaba takiriza nkomero jiba biba bibatiyekera biti jimu era wali watu donanga tudde kumagwa iranze bwe nkulango tunulo nyiga nkwekengera te muntu nuli anga munyize ntandi ko kwira likene ntuva obagunjo nali mu sura sura kuba ku tawhid abantu banyiga nga yakaduna yastuna bil ladina yatluna alayhim nga uya bagala kugwa mbulati ya kutugumbule yakaduna yastuna bil ladina yatluna alayhim ayatina baba bagala kugwa mbulago bati oleba nabii nyinyi bagala nga kumugwa mbulago ye nyinyi sala nga te bantu be bawarabu banne be bamukuziza nato kanomba laqad labithu fina laqad labithu fikum umran لقد لبثت فيكم امرا لا سيطويله لقد لبثت فيكم امرا غامب مزيكم مبانغا مبانغا دينامو ما كنت بدعا من الرسل سيز بدعا مبابكا ولي بابكا فانسوكا سي بدعا نبنا يغانا نبدا ما كنت بدعا من الرسل سي بدعا مبابكا ولي بابكا فانسوكا وما بدعا كلتا كتبديو مدين بابكا بابديوني ما بكا وان نيبو يوغيرا الله مي كاشما ازت قلوب الذين لا يؤمنون بالاخره ابتكيزا انكم من متما جبا جبا تيكيرا
wa idha dhukira alladhina min dunihi ha idhahum yastajibu niwo bivako no somesa kubira ahunga kamwenyu mwenyu kajja akasimeka abatikira dawa niso msajjodi nakandura abantu nakandura ne bakujiriga bakulanga gwa bakandura no msajjodi bakati bobo somesa gundi myoga engere yokola musente okamule bikajjo uraba msajjodi ne busa mulaba busomesa kunonya riziki kati singa muleta abasilamu ngabo basika baina hikima betwagala Faka basi kwa ina hikima. Kwa hivyo sengja na buliwabira ba urubura bantu. Buliwabira ba mvuma. Waliwe ya sasina. Ya bantu nga ba kufuma nyo. Mgaze mpuri ya mbivumo. Nesu wadida. Nuresho. Omuntu walifa nga agata ku Allah. Tagenda kuraji. Waliwe na hadise na unkuru nyo. Hadise ya Tirmidhi. Hadisi ya Anas bin Malik. Ekitundu cha ekisemba yo. Jumwe bitundu bisatu. Na ekisemba yo. Banango umushiri kwenu. Hadise ya ganti umushiri kwa aliku kabenje kamaya. Allah ya gama muhadisi al-Qudsi law ataitani biqurabi al-ardi khataaya singoli jamasuka nga nebisobyo nga byagala okusembera okujjuza ensi thumma laqitani la tushriku bi shay'a nino sisinkana nga mbisobyo tewanga tako kintu kirala kyonna la ataituka biqurabiha maghfira nange ngenda kuletera ensonyiwa ezenkana ebisobyo byozenabyo Oyo kwa yogera ko yafudde nga takoze tauba bamukwatiddeyo offside Allah mgabo jamaso wange oyina ebisobyo ebyagala okujjuza ensi naye nembitunulamu nga temuli ki naye ngenda kuleetera ensonyi wa wezito pani Allah yagala nnyo kusonyiwa era wallahu yuridu ayatuba alaikum Allah yagala nnyo basonyiwa omuntu azze n'ebisobyo Allah nga byenkana okwagala okujjuza ensi nam Allah ngenda bitunulamu Bweside la mshiriki, ngenda kula chi. Ngenda kumusonywa. Chika shiriki mubi. Acha ina shiriki abatu dde kuchi. Kubomu, esawo ne yabika. Akabenja ako kusatu. Sikawa kakusatu wako. Mububenje wa shiriki. Anna al mshirika. Yahrumu alaihi dukulu ljanna. Wa huwa mukhalladun finnaar. Anna al-mushrika omuntu akola shiriki yahrumu alayhi kiri haramu kuye dukhulu aljanna okuyingira ki ejjana wa huwa mukhalladun fi nari jahannama agenda kubera mu muliro jahannama emirembe n'emirembe sikabenje kamanyi omushiriku kiri haramu kuye okuyingira ejjana five obujulizi buli wa buli mu suratu al-maida aya eyas eyensanvu mu ebbiri anna al-mushrika yahrumu alayhi dukhulu al-janna wa huwa mukhalladun fi nari jahannama wa huwa mukhalladun fi nari jahannama Omulyo janna magenda kubera mu ruchi Suratu Maida Suratu Al-Maida aya ya nsambu mubiri wulira Allah gamba Laqad kafara alladhina qalu baka afwala aba bagamba inna Allah huwa al-Masih ibn Maryam ibn Maryam nti Isa Allah ye Yesu mutabani wa Maryam wa qala al-Masih atiy Isa ya gamba ya bani Israil abangi mwabana binyumba ya Israil U'budu Allah Rabbi wa Rabbakum. Musinze Allah yemulezi wange namwe yemulezi wamwe. Innahu may yushrik billah. Oyo nako kalitana nagatta kwani? Faqad harrama Allah alayhi aljanna. Allah yaziza kuye okuyingira ki? Wa ma'wahu an-nar. Obuddo bwogena kubya mu jahannama wa ma lidh-dhalimin min ansar. Abajaza amanya tiri agenda batasa. Wayoni aya ndaje musoma namwe innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina aha ba kubera muchi fi nari jahannama ewe kanze eh wiyene nyawa ba wonye wiyene nyawa nti mbitadde bivudde ko kuvano lwaliro ya ba wonye noli bwasigala woni bamukwatirayo aba wedde
akabinja akala zikasamala ubenje mnala nga nateka wansi omuzindaalo mbamaliriza darasa kan ndetaka komeka akabinja akokuna ubenje ba shirki anna shirka يحبط الأعمال إن شئت قلت أنه محبط للأعمال أن الشرك يحبط الأعمال أو أنه محبط للأعمال شرك وبمك بمينجيب أتمر مجومون شرك أقول لك أتمر مجومون شزبك بقام بتقول nga tonaba kusiramuka tosala lwacho sala nga tonaba kusiramuka obuzibu twafuna wana Uganda abantu bagala nyi swala ninga ataba sala si basiramu abantu bagala nyi kusiba ninga abasiba si basiramu abantu bagala nyi gende Makka ninga bagende Makka si basiramu atisi bagende Roma obenna mugongo mugende na mugongo lwaki mugende mbaka atemuna silamuka tugenda mbaka katuna silamuka ugenda yokulachi eswaleno no sala subuhi ne dhuhuri ne asri nengo inaka tanga mu nyumba oina rubale oina irizi oina ibigali oina ibo bya barongo obyagazaki ibo bya barongo byagazaki ngate bo sala wallahi sura erantiro ko amagezi banange omuntu yennango ina mukadde uno nafa naleke ebigali gero lunaku liba muzika ebigali obisitule obireta nga bagenda okumusalira obiteke kujeneza pa abagali banne wati wabadde omukulu era bamala okumusalira bayinza okwegumyagumya ne bamusalira basseka pirawo babagumye ne bamusalira gwe tofaayo ng'ositula ekibbo ky'abalongo n'ebigali ng'ovaako emabega era nga bamutwala muntu era nga gwojjamemabika n'ebigali ng'otambula pula aiza nokuba baba bayimba la ilaha illallah nga nawo ddam la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah wala mutadde wansi baba musoke mulindeko ngosula ebigali wa ne rubaye nabalwa e mukabuli munda kibi kigwana wa agenere rubale we anamulekerani abalongo babalekerani fetu tulekera byawongo byo muteke yo ne byawongo bitsula ye mali ye eba yuka bayomba wewe mwana msiru no swaza tata wo yero acha bade yeswaze wa Allah yabade yeswaza ede kweka ko bade mwasi ne kuno mubikurotyo Allah gambo kusonywa abantu mbalekere Allah abantu Allah ya dama nya bana sonywa ndiye gambo kubikirira abane bade mubikiride baga ababade we bamutegedde bokka ensite mutegedde nyo sura yo rubale yagenene ne rubale temukiza abafuku balekera byawongo era babikulekera wo birabye situra yo enkero bisure abana bajja kwesi bako mama twakusanga ne rubale kume nayo wabisanga mu nyumba amafumu ebifundi kwa fundi kwa eze box za rubale ziri mayumba ga bantu emindi zemito munana endeko yembalabe ebibyo nabyo nabina embaya za enjala za maya bifurumye mu nyumba donna furumya tokiza mufuku bibalekera wanabi kulekera obofudde nolecho shirki mu buzibu bwe nti omuntu bali mufirako tagenda kuyingira jana ate wakubera muliro lubeyana lubera akabenja akalala kabaka akomeka muhbitu lil amali kitubaddeko ate obujulizi nga sibawadde buje mwagala kumaliriza kudduka shiriki kiki kati lwali muntu wala kandanda wamu obujulizi wano musuratu al an'am ne musuratu az-zumara mwemuli obujulizi nti emirimu gifa ne musuratu tauba zonezo ayati esoka musuratu al an'am aya Allah jalla wala
Weyayogera kuba nabbi 18 ngatandika watelka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Allah buyamala abannabbi 18 okubogera wansi yagamba bwati. Yaga walau ashraku babakola kushiriki la habitu anhum ma kanu ya'malun. Yo nabbi bakola nali bisaziza. Suratu Al-An'am aya 28. Allah yagamba nabbi 18 be yamenya abo babakola kushiriki jonna emirimu gye bakola nali kola gyezi. Kati Allah namala n'agamba nabbi Muhammad yekka namwawula mu suratu Zumara namugamba walakadi uhiya ilaika nakussaako obubaka gwe nabbi Muhammad waila alladhina min qablika bwe nassani ku bannabbi abaakusookawo nga wowulidde wali la in ashrakta oba kungattako la yahbatanna amaluka emirimu gyo gyonna nali gisazizzaamu wala takunanna min alkhasirin wali badde mbantu abafaafaaganyiddwa. Sekambogo nga emmere eyidde ndaba abantu bataddewo ddalasa endala amanyi kapirawo katawula abantu la baseeka abamu kaboogeza ebikiki ebikiki naye nga owulira kapirawo kekoogera si yayogera aya yankaaga mwetaano baseeka abamu atuuka ebigambo nga si yakyabyogera kati olabira ddala kawo kapirawo kamuzungako ku maaso. Naam, bw'okola shiriki emirimu gyonna Allah akikola ki? Tosobola kusala eswala n'etuuka. Era omuntu yenna ng'oli wano ng'oli mushiriku we baziina eswala eddako nkwegayiri mpozi ng'otodde shahada toyimirira mu layini genda otuule wali olinde emmere wenajula emmere bajja kukuwa naye okusala n'abasiraamu byesonyiwe wanti newafunda tulowooza bali wano basiraamu kumbe mulimu gannagadya mulimu basula kyasanku abantu abatali basiraamu woba toli musiraamu nkwegayidde tosaala n'abasiraamu abasiraamu besonyiwe obagaza ki tuula wali wabbali mimwanyi weyalirira akakaaya oba weyalirira enkofiirayo otuule awo emmere bweneetuuka bajja kuyita munaawe ogwokulya teguleka muntu jangu bakuwa emmere naye eswala z'abasiraamu zesonyiwe waki osaala bakubuuza ngu ogamba ekigambo kimu kyani kyasamira samira mu baasi ekiganya okusaba nkyasamira samira mu baasi gamba nkyasamira nkyayina lubaali wange era oli abitegedera no problem tujja kuwa emmere tofaayo naye tonyingira mu layini ogaisitawo n'oteeka munne kigere n'osembeza ekigere ky'omusiraamu muswala mwe temulina kusimba mulinde bulinzi mmere bajja kugibawa bulungi omucere gyeguli oba kuliko bijanjaalo mbawe ebijanjaalo nyama basi waliwo n'akanyama mujja kulya akanyama naye ebyeswala ate abantu bwe batyo mubeegendereze mu famire muba mubamanyi kati oluusi tugenda okusaalira abafu bw'omulaba nga mushiriku genda wali omukuba akaama babasula sisula ono mumulowooza ono basula bangi mwekizibu kati mwe mulowooza ono mukuba akaama babasula mbadde nkwegayiridde omufu waali mulese vaamuko bambi ng'ogenda ku muzindaalo babasula vaamu sekamwa vaamu kyasanku vaamu maama nagalya vaamu mubalangirire lwatu baveyo ate tunaabakolera ki balina emputu obusiraamu babulaga nti babwagala naye ne shiriku ate bakola ki bamwagala kati abantu olina kubakaliramu ku muzindaalo nomugaba babakyasanku munnange tusanga ebigambo ebiwanvuwe walivuddemu kyobadde kale amanyi mmwe batabuliigi ngaava nga yekalakaasa naye ngaavuddewo aveewo omuvu teyeetaaga okiraba akabenje akalala kaba kakumeka kakutaanu kamuka anna almushrika la yajuzu addu'au lahu bilmaghfira ba'da mautihi. Anna almushrika omuntu yenna akola shiriki la yajuzu tekikkirizibwa addu'au lahu bilmaghfirati okusaba Allah amusonyiwe ba'da mautihi oluvannyuma lw'okufa. Mu bufunze
omuntu afudde nga mushiriku tebamusalira wadde tebamusabira dua yonna. Omuntu afudde nga muki amushiriku tomusabira dua yonna, toyimira kujeneza ye kabere tatawo kaberani. Obujulizi kuyo yensonga buli mu suratu At-Tauba aya 10:13. Suratu At-Tauba aya 10:13. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yagenda waitatawo muto, yagenda waitatawo muto ngagenda kufa namugamba ya ammi tata wange kul la ilaha illa Allah tola shahada kalimatan eche kigambo bonobo kyogedde ashhadu laka inda Allah ashhadu laka biha inda Allah yawm alqiyama ebisigadde wa Allah ndi kuwolereza motola shahada ebisigadde ndi kulachi ndi kuwolereza. Omusajja nagamba huwa ala millati bani Abdul Muttalib wa aba an yaqula la ilaha illa Allah nasarau nagamba asazewo kafire kubushiriku nagano kutola shahada. Mbaka sallallahu alayhi wa sallama Mbaka sallallahu alayhi wa sallama yagenda okulaba omusajja tata we ng'alemeddeko nafa ng'afiride ku bushiriku. Nabbi n'agamba la astaghfiranna lak ngenda sigala nga nsaba Allah okusonyiwa ma lam unha anka ebbanga linnamala nga sinnagaanibwa kubanga omusajja yalabirira nnyo nabbi yamutaasa buli kimu kyonna obusiraamu notutuukako Allah yayisizako oyo omusajja. Era sahabi omu yaje n'abuuza nabbi ya Rasulallah omusajja oyo byeyakukolera ki kyogenda omusasula ewa Allah kunaku lw'enkomera n'agamba senga sinze yalibadde fi darkil asfali minannar yali ajja kubeera ku bottomu wansi mu muliro naye olw'okubanze yagenda okusembayo okuweebwa ekibonerezo ekitono bagenda teeka wansi w'ebigere ebyamanda abiri gokka naye ng'obulumi bw'alina ng'amanyi mu muliro teri abonerezebwa kwenkana ye abiri. Ekiba kitegeeza Abu Talibi Abulaha oyo musajja agenda kuba nti mu muliro jahannama tagenda kuggwerayo ekitundu kyekira kigenda kuba bweru naye ng'ebibonerezo byafuna amanyi yasinga okubonerezebwa abeere bw'ati oluberera nga talina ssuubi kuba nti agenda kuvaamu. Nabbi bwe yagamba mbu agenda kusigala ng'amusabira Allah yagamba ma kana linnabiyi teberangayo nabbi yenna era tekigwanira nabbi yenna walladhina amanu wadde abakkiriza abasigadde an yastaghfiru lilmushirikina okusaba Allah asonyiwe omuntu afudde nga mushiriku walau kanu uli kuruba ne bw'oba omuyinako oluganda min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim oluvannyuma lw'ekitegeeza nti bagenda mu muliro ekitegeeza omuntu yenna afudde nga mushiriku tebamusabira akabenje akaddirira akasembayo min khuturati shiriki mubenje bwa shiriki anna shirka okola shiriki a'azamu dhulmin fil ardi bwe buli azamanyi obukyasinze okuba obunene mu nsi muno okola shiriki bwe buli azamanya obukyasinze okubeera obunene muki mu nsi muno. Lwaki tugamba omushiriku muli azamanya? Kubanga kibaito dhulmu huwa wadhu shay'in fi ghairi mawdhihi ekiyitibwa dhulmu kwe kuteeka ekintu mu kifo ekitali kyakyo. Kati olaba otya nga wawasa omukyala naye ng'emmere afumba ya neighbor owulira otya bw'ogenda okudda kati nafumbiddemu neighbor engoye ng'ayoza za neighbor ogenda okudda nayoleza taata sula nga buli kimu yakoledde taata sula buli kimu okitwala otya ekyo kibi nnyo abeeka kyagendera eddala eri kaakati Allah yatuteeka kuno ku nsi n'atugamba tusinze ye wama khalaktu ljinna wal insa illa liyabudun omushiriku asinzaani lubaale
mayembe majini sibe chiri ibada jitulino kukolida Allah yaji kukolida chi lubari buli azamanya si buli azamanya Lukumani chivola ya gambo mwana we Lukumani ulhakim ya bunaya mwana wake la tushirik billah togata nga kwani inna shirka la dhulmun adhim kubanga shiriki bwe buli azamanya obuchasinze okubera obuchi abantu bebere onibe wana zisija azamanya muntu sina manja zisiba kwa muntu sina banja lya muntu sivuma muntu nengo buli azamanya bwatu deko bwe buchasinze okubo obunene ngo buli azamanya bwaina kubanga ye ali azamanya ibada zaino kolera Allah zikolera bitonde nocho shiriki Allah mutugana kubanga buli azamanya muayinda suratu ali an'am Allah ngati alladhina amanu wa babakiza walam yalbisu imanahum bidhulmin obukiriza bwabwe ne batabutabula mu buli azamanya obushiriki kulaika lahumul amnu abayina emirembe kunsi kuno wahum muhtadun era bebarunga taib akabenja akalala suratu ar-rum mugambi ka kumeka ko kekomsa tai nakale mu suratu tauba mulimo ayereraga ntabashiri ku emirimu jabo gisazibwamu kabade kabenje ka kumeka ko kakuna obujulizi bwawo na obuwandike mu suratu tauba muno Allah tabaraka wa taala yagamba ma kana lil mushrikina ayyamuru masajid Allah abashiri kutibagwana kukuweleza miziki ya Allah shahidina ala anfusihim bil kufri kumana wewe wako obujulizi ntibashiriku ulaika habitat a'maluhum abemirimu jawe jonaba jasazibwa wa finnari hum khalidun nemmuli bagenda kubera mu rubera aya 17 mu suratu at-tauba tayib akabenja ko musamu abanko gerentia anna al mushrika muntu akola shiriki la aqila lahu la aqila lahu la anna al mushrika muntu akola shiriki la aqila lahu waje anya chivunwa la aqila lahu taina magezi mtu aina shiki taina magezi mtu akula shiki taina chi taina magezi mtu akula shiki taina chi taina magezi katulabe aya dalubadala na bishe gamba tija kuogera bintu byanjwa anja Allah ya gamba Dharaba lakum mathala min anfusikum. Allah kube ishifana nyichino. Nyinga shiri mumwe mwenyini mwenyini. Dharaba lakum mathala min anfusikum. Suratu ar-Rum. Aya abiri munana. Tugenda kulete bifana nyi. Tugenda kulete bifana nyi. Ebijayu chetuogero badda chitu. وبالمثال يتضح المقال ضرب كانت وبالمثال يتضح المقال وكوبي بفاناني تشوغامبي شبيرا كليا شتغيريكا اشفاناني تشكوجيرا يونيو تشبوغيرا كاتينغلا كوبي بفاناني نايتو توكانيو باتوليمي كوكانيا كوتشيغامبا مانشي بايو كانت اومشي كوتاينا ماغيزي الله يسوكا ناكو بفاناني يوان نكا ضرب لكم مثلا من انفسكم الله كوبي بفاناني نينغا تشيري مومو منيني اوريدا Chino techiri weru, wabula mumwe, uli musajja omukulu wali wano, acheetekeko na dalaba fumbo. Halakum mimma malakati aimanukum min shuraka, fima razaknakum, faantum fihi sawa. Kankufundize. Mumwe, wali wo mumwe, ayagala, okusharinga mchala we, ni house boy, sima ishamba boy. Hajisula. Olabo otya. Ngobadine shamba boya wakomu vubuka ine miaka kumina mkaga, kumina mnana. Abiri mweta anokali. Ngakole de, wake uo, miaka kumi, wamuleta achari mto.
Kati kuna kuruwa idi. Mama Adija na jafu kamida. Naga tata Adija. Mvubu kono sula. Mvubu kamuruji. Mvubu kamto. Ate muulize. Na ita wata sula nsio nne kuogela kwa ichisa. Omwana wa bendo ya tukole demiaka mingi. Na ituli musasula chii. Ouna kuruwa idi idi loka. Borumua. Ha? Lwaidi loka, tena anakula kochi, nata mpenjira. Uyavu otia kwe. Unakutene kutama. Uli otia mwuri, chikuduguda. Mama ajisula, gochila otia. Mchala afuka midawu, yendamu yeto waza. Unakuru, umwana wabendi alifile nyonta mnyombo omu. Umwana alifune mizibu. Tata sula olidawu umwana kukichiyama. Umwana muwe yoru nakuru. Ofumbo fira. Uja tuchagala. Wanji. Allah gamba. Takhafunahum kakhifatikum anfusakum. Abana abo badde babasibaddu. Obatyanga botira dala muganda wo. Gundi asinza kukiza gundi agende wa muganda wadde muganda witamuwa. Kale imam. Kale shamba boy tumuve ko imam. Sajja kusomeseza myaka 2 mwetana abachaziza. Ni mam sajjo no kirabo right tumuwa ikirabo. Mamu mbaje. Enako isi? Enako bizno ayamu tashirik. Mchala wa kazifumbe wa imamu. Akadidi mwenyama. Ulabu ucha? Hadisa atusome demu. Saja atusome urunji. Tomu wamu na hii. Tuja kala afumbe yu. Kati Allah agamba. Kadhalika nufassiru l'ayati. Wetu wetu nyonyorama teka agafi. Likawumi ya akirun. Eli abantu abategeera. Bobato ya gala kwazika mama wabana mchala wa. Atola abantu osobola okusinza Allah. No sinza nerubari. Olumu mumuzikiti kujuma. Olumu kaga. Musabo mkwabia rumbe. Sibu chiri. Olumu kutano mumuzikiti. Kusande kumala kwa rulabana barongo. Sibu chiri. Na higwe mchala wote ya gala kwa chiri. Amagizi gabamu. Omwishi kwa vayi na magezi. Ya alawe vivye taka ya biyazika. Ne ya Allah. Agama. Allah. Ata Allah. Ginda kwa li musawo. Tewa li buzibu. Rorumu. Mbaga yoko. Nakuruwa mbaga. Kankuwe nechifana nye chidara. Abachala abarogo. Abachala abarogo. Bawa bababa abwe. Muva mubidodododo era mwabagala bidododo de binyebwa nyebwa basitamana mune betawalizam empombezo bazetawalizam bazetawalizamu erona abuza tulya biche ebi banna abarogo bamugagwete wetawalizemu bateka mune pupu Abarugu, bati kama ni pupu. Kakati, omukyalo oyo bwogala nga yataddemu pupu, n'okyusa essowaani, n'omugamba nti mama sula, lyeno, nze mpeye iyo, abirya? Ye tasobola bikola ki? Naye ate alaba gwe asobola bikola ki? Kati amagezi mwegali omwo. Kati sibaga nti omushiri kutalina magezi. Omushiri kutaina magezi. Kankuwe jirala omushiri kutaina magezi. Nze naraba kuna amaso gange. Eruweru, chiro. Sawa angawe tisatu nyao. Tuwa hitu vaba kusala tarawe hrubachi. Mumakago omusajja omu. Ngali mu lusuku. Ngasimi echinya. Na chiteka mweddagala. Na inga jemu empale. Na sigara bwerere. Ngechinya achizikiza taka. Ettaka eryekinya alizikisa kabina bwati. What? Wasetula bwati. What? Gumayo kusetula akabina bwati nga bwozika ettaka bwati. Erawo yasimba. Ennaku zino mbanzire ewaffe mpitayo. Waliwo oguwanyi gwakula gunene bwe guti. Yasimbawo kawanyi akakati gwego gwakula ne gufuuka ogunene. Mchaji uya kwekwe ya uya zike taka. Nekuwa kuzikisa kabine taka uchita jakuzanya. Omuroga kuburi eshi nga naiwa uchuhu ilo otia. Ande aba nina ino lija kola. Gweli zikisa kabina. Katibu mba mumu sumari. Mba mba kachirita.
kati abarogo bebo amagezi temubera bamukoze se chintu kana wala tikisoboka neyi na chikola era bwa amalo chikola na kati lino lija kola chiwedde yati zikise eh ere cyo shigenda kumara banagadi abarogo mchana wobo tomwesiga murira musowani mukubanga umurogo talia neze enkoko zibaletira abako oluwombo olubatugamba senga bolaba takombako ngochuso oluwombo bakamumpembe ndala kasola basenga ngamuga senga tulire wa mugaga ah that's on fitwas the gabrafwe idinda kumaliriza basi bampe bijanjaro wadde mukolo sabe binyewa toli aluwombo lwaba nagadi abalogo okumanya mnaye shiriki mubi ekigambo ekisemba yo ngena ba akona bujulizi bwa hadithi abafumbo mutufu mulire bachala bamwe kubanga omuchala bwanaba nga mulya mwenna tasobola teka muddagala naye bwobeera olyawo ekkoli kameeza ojja kulya eminguduulu ogiwulire bagenda okuliisa kazambi wa buli kika bateekamu ne damul haidhu bali tokimanyi damul haidhu bamuteekamu wallahi abalugonzi bambuulira abaloga bambuulira ne bebaloga bambuulira waliwo gwe baaloga yambuulira yambuulira bannanga balogo sekasula sekasula abalogo baagala kutta wallahi abalogo baagala kutta ebyaddala omukazi omanyi omusajja yaleeta ennyama yaleeta ennyama kakati omukazi nyama najyokya agikalirira naagisiigako damul haidhu yasiigako damul haidhu naagikalirira namala naasalaasala ebyo ebifi naabiteka mu kabokisi naawanga byagenda okuwa bbaawe ye naafumba enva endala ero yabiraba yagamba kati nkoze ntya kubanga yamanya nti mulabi nandabula n'okunda bulangamba omusajja waalimanya ngenda kutta kati oli yambuza mugole ti omusajja mugambe nti bakuliisa damul haidhu obansirike kyokka kinagadi ali nakyo wallahi mwegendeze mugenda okuwasa tomala gawasa wallahi bwewasa omushirika oba ofudde omushirika oba owedde amaka gabashi aba bakyala boolaba bakola buli kintu kyonna gwefa olabe agenda kusiibula siibula omusajja positoli ddayo okufumbirwa muzimu gujja kulemesa emirembe n'asiibula omaiti agikola atya agwe buuza bakyala banno bajja kubule bamanyi webasiibula beegema weegeme tokuba omulanga katonda bakwegema beegema abo boola eddiini yaabo ya bukaaya ya munguudo naye si ddiini yaddala si ddiini yaddala wama akabenja akasembayo anna almushirika yadurru al akharin anna almushirika omuntu akola shiriki yadurru al akharina akosa n'abalala shiriki singa mubi ng'akoma ku nnyini ye twali bali tugamba yadde yaddeko ng'omubi omweru oba birungi si birungi ng'omwana afaananye neiba naye shiriki obubi bwa shiriki akosa ne amukola n'atakoma kukosa amukola n'akosa n'abaki n'abalala obujulizi buli ludaako ekyo nti shiriki akosa abalala hadithi ya Ibn Abbas hadisi ya Ibn Abbas. Ibn Abbas yafiirwa omwana ng'ali mu kitundu Twaifa. Kati kyeyava agamba omuyizi we era Mawula omuweereza we bamuyita Mawula Ibn Abbas n'amugamba nti Quraib bamuyita Quraib. Yagamba Quraib unzuru majtamaa minan nas. Yafiro mwana we kati budde bwe tukoba okuziika. Ibn Abbas namga unzuru majtamaa minan nas. Genda olaba abantu abakunganye wabweru. Nafuruma. Namugamba kati jitamaa nas. Abantu bakunganye. Namugamba takuluhum 40. Tugamba bawera nga 40. Qala na'am. Namga bawe. Qala ukhrujuhu. Naam mufurumiye nusalli alayhi tumsalire. Fa inni sami'tu rasulallah kati nayogera hadisi. فاني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نقول مبقى والله ان غاغامبا ما من ميت يموت تري مونتو اينزا كفا
fayakumu ala janazati 40 rajulan abantu ne bayimirira kujeneza ngabawera 40 katuuda kino ekiddako kye kyakabenje nnyo la yushirikuna billahi shay'a ngabonnaba 40 temuli mwagattakwani ku Allah illa shaffa'ahum Allahu fihi okujjako ngabafuuka ensonga musabira Allah namusonyiwa 40 nga temuli akola shiriki kati kyusa hadisi sengo omuntu afa ne bayimirira kujeneza y'abasajja 40 naye nga mulimu akola shiriki kitega tebafuuka nsonga yakola ki ani akosezza omusajja ono obutasonyibwa mushiriki oku kitegeeza omushiriki obubiwe tebukuma kukosa ye wabula bukosa ki kati omusajja yafudde teyakubikidde nti ngenda kufanca lwaki weerese ye mwe abakola shiriki mwagala ki kukabuliza maiti z'abantu muzaagazaaki gwe beerawo ku kyalo otegere butegeezi gwe yafudde alhamdulillah yafudde obeera wakaawo togenda webaabise musiraamu bwomanyi okyakola shiriki kubanga omuntu ayagala abantu 40 bamusaalire nga bonna temulimu akola shiriki Allah amusonyiwe kale gwe weerese oba kali musaasire weebuzeebuzaawo wabbali fukiride amazzi abagenda okulya emmere yingizaawo ebiwempe baka kali mulimuke weetuma weetume yasse enkwawo mukyali bizi wanenkwano mumaite tulina amazzi beera bizi kima amazzi omushiriku yenna bwogenda nga bwebaziika weetuma omulimu omulala bulaba baka bali mujje tusaalire ng'ofuna okyokwata onoonya ebbomba ngaopikatukamugundiza abantu oggala ani atalina mukka funa akalimu li mukookola nika sika amaanyi nnyo wetumetuma akalimu alimu awo aniayagala omukka ani atasibye mukebere pikipii mwazisibye bulungi kebera wekebera pikipii batasibye bane temu funa akalimu weefula ebbizi n'akalimba kandabe pikipii zammwe temuzibula bamanyi ababbi bangi engatto beera mukutereeza engatto awo engatto mwazi taddewa nedda ziteekebwa wano funa akalimu eswale gwe ng'oli bbize oleme kuleetera abantu kizibu wa ile ekitali ekyo mugende mumusongemu omukuba akaama ebe abagundi wali badde ovaamu oba mukuba akaama munyonyole ngaeyobusimualiyagala basiraamu yagala basiraamu tukwegayiridde sokoje muwesimuawobakogaokubiraogerako nono abeko byamubuuza bitwalirira obudde agenda okuva ku simu ngesolewe baako esimu gyomutega awo nobadde akwagala bogere ebyesente abeeko awanvuye kyayogera kyamunyonyola ngeri bwe basaala ekiraba naye bwe muladdira abashiriku ne mubaleka ngaate namumanyidde ddala abashiriku mugenda kukosa abafu kyola abashiriku balemesa n'enkuba okutonya ku byalo allah talina kyagaana baddu okujjako nga kyagaana kiriko akabenje n'olwekyo obwo bubenje 8 bubenje bwa shiriki buli muntu agenda abutunuulire agenda abusomese agenda abusomese atuuse mesegi khuturatu shiriki obubenje bwa shiriki bumeka 8 barakallahu fikum wajazakum llahu khaira ونفع الله بكم الإسلام والمسلمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.